Hello, mbaniriza kuna te 1247 business ideas. Amanyaga ngenze Isaac Sempicha. Katuze mu part 2 ku business ya ENKOKO neba zaba subscribing na ba sharing videos na ba sharing links kubanga bwenkebera views ezisinga ziba mu shared videos. Kitegeza abantu bafuna videos no neba ziwereza ko banabwe mwe bali nyumwe bali ledala. Kati mu part ya soka twalaba general information ebintu basically biki byewetaaga ng'osalawo business ne tutunuulira nsonga ki lwaki osalawo okulunda enkoko ezo then ne biki byolina okwetegereza twawa nga anti for example business yetaaga capital mutono yetaaga ekifo kitono osobola nawo gye kolera gwe wenyini nyini ezo zezamu zikuzaali ensonga then ne tutunuulira biki byolina okwetegereza. For example, olina kwetegereza chika cha nkoko chiche njagala, ebera production strategy, njagala croilers, broilers, oba layers. Then etutunulira akatala akakwetolodde market strategy, ke kafana na katia, kabantu abagala broilers, kabantu abagala amaji, kabantu abagala croilers. Echo chikuyambako kusalawo. Then echo twakigattako ne sales strategy. Nti ngeri kijo ogenda okutundamu enkoko zezo. Bagenda kujja buziwaka bazinonye oba ogenda kubeera supplier nga ba supplying restaurants amasomero so mbufunze bye bye twali tutunulidde. So kati mu video yeno tugenda kutandika okutunulira biki bye wetaaga okutandika business eno ey'enkoko. Tujja kuba tubilistinga osobola biwandika wansi oba osobola okuddamu n'owuliza ka videos omanye nti kikye neetaaga. Maase yawasembayo tujja kuba budget tubiwe ne bei yennyini nyini tujja funa information tubiwe ne bei yennyini kino kya sente kwesi nene kweno level tuli mu kuindicatinga biki omuntu bye yeetaaga ngatandika business eno. Kati ekintu ekisooka kye weetaaga nga business zonna endala ye capital. Ebintu bino byonna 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 olina okuraisinga capital. Ebintu bino byonna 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 business eno nga bw'okirabye yeetaaga ssente. Buli kimu ky'ogenda okukola kyetaaga ssente. Naye ate osooka okumanya capital gwe weetaaga era osooka n'okola bajeti. Bw'omala okukola bajeti nekuyamba nga maaso eyo tujja kulaba nga bwe tuzze tukola ku business zonna endala. Tukola bajeti ne tumanya nti omuntu approximately yeetaaga ssente mmeka. Kakati capital no gwe weetaaga alimu ebintu bibiri. Waliwo sente ezimu z'ogenda okuteeka mu business eno ez'enkoko nga zote zivaamu. Waliwo ze tuyita capital items. Ekyokulabirako ekiyumba ky'enkoko, drinkers, obutiba, ebyo bintu bisatu byo biteekamu nga bigenda kola ku nkoko zino bikole ne ku ndala ne ku ndala. Kakati kitegeeza eze sente zaabyo tozijjayo mulundi gumu. Esente ezo zirecoveringa mpola mpola nga bwe twalaba ku business y'edduuka nti omuntu osobola okuzimba ennyu edduuka eriyo ne sente ezo tozijjayo zigenda zivaako mpola nga zigenda zeesala ku magoba g'okola over and over and over. So kakati bwatyo capital bwagenda okutambula. So kati wano tugenda kutunuulira ekisooka wetaaga ekiyumba. Kino ekiyumba okay katusooke ekifo. Wetaaga ekifo w'ogenda okukolera. Kakati osobola ebiseera ebisinga nga bwe twalaba nti lwaki omuntu alonda business eno. Business eno esobola okubeera mu kifo ekitonotono. Kakati olina okulonda ekifo w'ogenda okuteeka business yeno. W'ogenda okuzimba ekiyumba. Ebiseera ebisinga nandirowoozeza kirungi nnyo nga w'oteeka wuwo. Olw'ensonga nti abantu abamu tulabye experiences nofuna wantu w'opangisa ng'otaddewo business. Naye ate landlord n'atuuka ye n'akyusa mind ye n'agamba ataawo njagala kolerawo kino ne kino ne kino. Kibeera nga kitaataaganya kati business ezimu ng'ey'enkoko si kyangu nnyo kushiftinga n'ovaawo. N'olwekyo kyandinyumye nnyo ng'olina ewuwo. Newe kaba ka plot ka 5 ku 10 oba 5 ku 5 n'obeera ng'oteekamu ekiyumba. So kati ekifo ekyo bw'omala okifuna ekifo ekyo kyandibadde nga kirina space. Kyandibadde nga kyangu ba customers okukituukako ekifo ekyo. N'ekyokubiri kyandibadde ekifo ekyo kisirifu. Kati eri enkoko ng'enkoko eza layers tezeetaaga noise nyingi, tezeetaaga bintu bizikanga kubanga ebyo byonna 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 byaffectinga production y'amagi.
Ati then ekirala kyekiyumba kyennyini nnyini. Ekiyumba kino tujja kiraba maaso eyo nti kiyumba ki. Naye nze nandirowoozezza era kye ndabye abantu abasinga kye bakola. Bazimba ebiyumba ebiri simple because ate bw'okozesa sente nnyingi n'ozinvestinga katugaani okozesa million 5 ku 10 just kuzimba kiyumba kyokka ate awo oba otaddemu sente nnyingi. Eri ebiyumba ebimu ebiri temporary n'olaba nti basooka ne bazimbako wansi bloka then ne basima empagi then ne bakubako amabaati oba ebibaawo ne bateekako akatimba then ne bateekako ne roof. Then ni bachikola bulungi. Echo nacho kisobola okubeera nga kigumu. Newankubadde omuntu ayinza okugamba nti oba bayinza oziba naye bw'oba okikoze bulungi. Jjukira enkoko zino maaso eyo tujja kulaba nti ne security ogyetaaga kuba enkoko baziba nnyo. Either ky'ova laba kirina okubeera nga kikuli kumpi nti ne bw'owulira omuntu ekiro ng'akutte ku nkoko zo oba osobola okudduka n'ogenda. Ekyokubiri ekiro kakati bw'oba obukoko nga obuli mu Brooder. Brooder eba yakusula ng'olambula kumpi obula kusula y'obusuzi. So accessibility y'ekiyumba ekyo kyandibadde tekiri wala nnyo nawe okuva w'oli okusobola okuyambako okubeera nga kirungi. Ekiyumba ekyo wandibadde okikola nga kirimu obutimba. Obutimba buno buyambako nnyo okuyingiza empewo. Enkoko zino zirwala obulwadde kasita zibeera mu kifo nga kiziyivu nga temuyingiramu mpewo ng'obudirisa butono. Ky'ova ebiyumba ebisinga babikola nga biri open. Okuleka nga nto nga ziri mu Brooder awoziza katimba ako banoteka mu matundu bali obanoteka mu bukutia ne maseno bwe zigenda zikula ziba zeetaaga empewo n'obulwadde ne buba buzze kubanga obulwadde busobola okufumu kane bugenda mu ndomo lino okuteekamu obutimba okwewala obunyonyi okuyingira munda mu kiyumba kubanga obunyonyi obwo obumu bukaringa endwadde jjukira buba bwagala kujja kulya mmere eno kati buyinza okukaringa endwadde so mu butimba omu ate tuteekamu kamesha kati n'ennyo okwewala obunyonyi oba ekintu kyonna okuyingiramu. So ekyo ky'ekiyumba maaso eyo tujja kulaba kosti ki ey'ekiyumba naye kakati tulistinga bulistinzi bintu ki bye twetaaga. Then ne wabaawo feeders. Feeders buno bwe bukaŋŋambe bwe butiba enkoko mwe ziriira. Enkoko bwe ziba nga zikyali nto nga ziri mu Brooder teziriira mu butiba. Ziriira mu trays. Zi trays zino ze tuteekamu amagezi ekipapula kubanga buba buto. Ne bwe bugenda bukula era obutiba buno bugenda bukyuka waliwo obutiba obutonotono obwaba baby ne wabaawo n'obutiba obunene ddala obw'enkoko enkulu. Obupima obutiba buno bwandibadde buli kumpi bw'oba obala enkoko gamba nti buli katiba kalina okuliibwamu enkoko 20 bwe buba bukyali buto. Naye ate bwe bugenda bukula oyongeramu obutiba n'okussa kumpi enkoko nga 10. Akatiba ako baba bakaawulamu wakati nga bw'ojja okulaba mu bifaananyi awo. Ezimu zirira sayidi eno endala ne zirira sayidi eno. Obutiba obwo olina okubukuuma nga butukula buli kaseera. Ogenda n'okebera emmere eyo oba tegenzeemu kalimbwe bw'aba agenzeemu n'ogisengejja oba n'oteekamu emmere endala kubanga bw'obuleka ng'obutiba bukyafu enkoko zivaako okulwala. Kati mpozi n'ekintu ekirala nti ze drinkers zino enkoko mwe zinywera amazzi. Drinkers zino era amaduuka gatunda ne mu kifaananyi awo ojja kubola ba drinker. Amaduuka gatunda ebintu by'enkoko era gatunda ne drinkers zino. Kati drinkers ezo zirina okubeera nga nazo kumpi drink emu yandibadde ekozesebwa enkoko nga 50. Drinkers zino olina okuziteeka bwe buba obukoko bukyali buto oziteeka wansi ku kipapula ki Brooder paper nga bwe tujja okulaba maaso eyo nga tutegeka Brooder. Naye bwe zibeera zikuze oziwanikako waggulu oluusi oyinza okuteekawo bloka kubanga ziba ziwanvuye nga zisobola okunywa mu mazzi gano directly. Bwe buba bukyali buto mu drinkers zino tuteekamu n'obuyinja obutonotono obukoko buno buleme kutoba bigere amazzi galeme bugendako kubanga amazzi ago buli wika bugendako ate obukoko obwo oluusi bulwala oluusi ne butintima oluusi obumu ne bufa. So drinkers ezo zeetaagisa nnyo. Kati waliwo ebintu ebirala ebyetaagisa naye nga tujja biraba maaso eno bwe tunaaba tutunuulira Brooder yaffe nga ensuwa. Ensuwa eyekozesebwa okubugumya obukoko bwe buba nga bukyali buto. Weetaaga amanda, agamanda ge gakozesebwa. Weetaaga bulbs eziteekamu ekitangaala awamu n'ebbugumu erisookerwako
okuyongereza ebugumu eriva mu nsuwa wetaaga eddagala eddagala erisooka bubobanga wakabuleta okusinga obwa vitamin nyate maseyo ogenda oliwe eddagala eryenjawulo nga bwe tujja okulaba eyo maaso bwe tunaba twogera ku byokujjanjaba enkoko. Then wetaaga ennamba ey'omusawo kubanga omusawo ono yajja n'ajjanjaba enkoko zo. Buli we zirwala tutandika nga tolina kontakiti ya musawo kuba enkoko oluzirwala waliwo ebituuka nga za kugema ebyo by'osobola okugema nyate waliwo ezirina okugemebwa kati nga ziri ez'amagi nga bazikuba nabukubikayiso wansi w'ekiwawaatiro ne bwe zibeera Brooder ezosobola ozeegemera kubanga eddagala erisinga either liba lyakutonyeza mu kamwa oba kutonyeza mu maaso. So kakati yao, ekintu ekirala kye weetaaga yemmere. Abakozi b'emmere bangi. Mu kunoonyereza kwange, emmere eno kye kintu ekisinga obukulu mu business eno y'enkoko. Era ebitundu 7 ku buli 10 ku sente z'osaasaanya ng'okuza enkoko, zonna zigenda mu mmere. Emmere eno nkwegayirira nkutegeeza olina okwegendereza ng'ogironda. Yesalawo b'enkoko zo zinaakula bulungi. Oba zinakula bubi, oba zinakula ku speed nene, oba zinakula ku speed ntono, oba zinabika maji, oba tezibike, oba zinatekako masa nyama, oba tezijitekeko emmere. Kati abakozi b'emmere bangi, kawe nagambe mu video eno sagala ku promoting oba kuogera mukozi kubanga abalunzi abasinga bali wano buli omu alina favorite eri abantu abayitabulira emmere nagenda n'agula ebirungo ebyo ebyenjawulo n'atabula emmere abo gye bali ne baya abantu abagula emmere enkolere ddala kati nga bolaba emmere oba ya yuga chick oba ya ken chick abo ne babaawo ne ate mweye emmere enkole ate eriyo abantu abatandise kye bayita pellets nti science ne technology yakolebwa tebupereti obwo babugattamu kumpi buli kirungo kyonna we wandidide mukene omunyu byonna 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 obikole byonna ne babikale mu kapereti kanobera nga pereti zino ogata mu bugasi broken maize actually yoyo technology asinga nga basinga bakosiza ku mmere ya kafika oye technology omupya. So ebyo byonna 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 bika bya mmere kati okunoonyereza ako kujja kuyambako okusalawo kikaakye ky'emmere naye nga jjukira emmere erina okubeera nga ya quality nnungi. Quality gy'ekoma okuba ennungi kijja kubeerera cheap because quality bw'ebeera ennungi bayinza n'okwemera eyo bagiseeramu naye nga quality ennungi enkoko zikula mangu tezirwalalwala ate zimala kufaamu ebbanga ttono bwe kuba kubiika era zibiika mangu kitegeeza kiba cheap so nga ate bw'okozesa emmere embi enkoko zitambula mpola ne zikumenya oluusi zirwadde awo we wabeera ne disadvantage nti abantu abamu abeetabulira oluusi beesanga ng'enkoko ezo zirwadde olw'ensonga oyinza ogula mukene nga mukyafu oyinza ogula kasooli nga mubisi so olina okwegendereza ennyo emmere. Then n'emmere eno bw'oba badde osobodde waliwo emmere w'erinnyanga eka kubanga emmere ye depending ku price ya kasooli bw'oba osobola okugistookinga mu biseera nga esse wansi stookinga kati ababamu abalunzi abakiruddemu bategeera cycles tekasooli bwaka nga n'emmere eka. Kasooli bw'alinnya nga n'emmere erinnya. Kati abakozesa pereti zote zikyuka bbeeyi. N'ejjukira zimikisinga mu broken maize. Of which broken maize oyo amanyi okukyukakyuka ebbeeyi. So olina okwetegereza. Kati then ne wabaawo kye bayita lita. Lita bwe bukuta bw'oteekamu. Kati obukuta obwo olina okubwegendereza abasinga obungi bakozesa bukuta bwa mwanyi. N'ejjukira nga bwe tujja okulaba nti enkoko bwe zibeera mu Brooder tetuteekamu bukuta, tuteekawo ekyo ekipapula kye bayita Brooder paper. Naye ate bwe zigula ozexposinga ku bukuta. Obukuta buno bwetaaga nga bwa quality ennungi nga tebuliimu nfuufu kubanga bwe bubeeramu enfuufu obanga bwa quality embi buleetera enkoko okulwala. Kati then n'ekirala kuba tunaatera okumaliriza yebe bakozi wetaaga omukozi ayinza okuyambako waliwo nga bwe nagambye gw'oteetaaga enkoko bwe ziba 10 oba 2 ezosobola okuzeerundira naye ate enkoko bwe zeeyongera obungi awo bojja kutuuka ekiseera weebeere nga weetaaga omuntu akuyambako oba 3-4 kuba oluusi abamu ku ffe tukaddiye nga tokyalina maanyi naye omukozi oyo alina okubeera omuyonjo alina okubeera ng'afaayo alina okubeera nga n'enkoko azaagala ku mutima gwe gwennyini. Then n'ekirala bwe bukoko obwo bukoko nga bwe nagambye
abatunda obukoko banji. Waluo yuga chik, waluo kuku chik, waluo keni chik, waluo biyinzika. Kakati, chiricho oba wasala uo, chechisala wera, oba njagala kulunda nkoko za broilers, za layers, oba croilers. Then you also will kufuna sauce. Eyo research njikuleke desaga la kuogelela kubo mtu mwanja kugamba. Why are you recommending this? Ni research eyo jajikola ngo jambali mubalunzi benyini nyini. Otegere chikachi. Ani gwengula kubu koko. Gwengula kubu koko yoyo mkulu nyo. Kubanga company zimu na dalaba nwa individuals. Olusi watu ndobu koko nga sibu geme. Nga bunafu nafu. Katine bubera nga bukuwa mbutufu. Hard time. No recho ebyo byebimu kubintu byendowoozezza bye weetaaga nga otandika business eno y'enkoko. Maase tujja kutunuulira Brooder era ejja kuba n'ebyetaago byayo nga bwe tujjo kiraba. Ninga tukyali mu business ya feno ey'enkoko. Nkweyanziza nnyo mukama akuwa omukisa katusinkane mu video yeddako. Don't forget to subscribe and also share these videos. Mukama akuwa omukisa.